Nange mbeera bwetyo bwetambula nsubira ebigambo bibadde byatuzadde nnyo nnyo nnyo. He has just spoken. I did not expect that. Bade manyika. But this information here is to prove it beyond reasonable doubt. So his wife is spreading on social media. So we felt, let's, yeah. Foundation. And Kuluthum. Much as bamugobako mu nju babadde ne fa bitibiti toli mukyala wa Muzaata. Much as yadamu nafumbirwa. Much as yadamu nafuna ekivubuka ekirungi. Ekirina maso nga gombulizi. Kigagali nga gali mu ngalo. Ne bana mwe. She has to confirm. Naye bambi yatandise charities okukeeping a legacy ya Sheikh Nur Muzaata. Yo mwami we. Yes, yali mwami we. Yes, omugenzi many stories. Which I think is a good gesture. Very, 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 very
abaana abaana abalina emitwe minene. So twawulira ekintu ekide tugamba katujje tulabe ku baana abo tusime n'abazadde naddala bamaama bambi ababeera n'abaana abo era nsanze omukyala ng'alina omwana wa mujjawe naye nga mujjawe yadduka ati n'amulekera omwana oyo w'omuto omunene bambi tumubaze okuba nga teyamusuula ye n'amubeererawo tubazizzamu essuubi n'okubaako ke tubawaddeyo balabirire ku baana. Kyenjiigamu nti ekisookera ddala abakyala basuula abaana baliko obulemu bakola kikyamu. Allah watu wa bakugeredde omwana yenna w'omuzaala oba ofuna olubuto tolugyamu era omwana abeera naye funamu empeera era tosuubira nti nze ngenda kudamba mbasaba beerungujje obululu tolikiraba naye fe tuyamba kufuna mpeera. Allah wabakukoledde kirungi zebe oxygen the payment for the oxygen katuda gye bakuwadde kukola charity kuyamba baliko obulemu kuyamba bamulekwa banamwandu Allah yenga akusasula ebirungi. Ekibiina ekyo kyali wakuba tekyali fomu provence ndimu oluzunguzungu ne nkifuula fomu naye nga ne nfuna ebiwandiiko naye nga mwami wange yali edda nga tannafa yalinga yamba abantu ddala abaana bamulekwa kati we yafa nebanga legacy nagitwala maaso machas nasimbula ne nfuna famiry endala onemuso wa mwami wange naye era siwakwerabira emikono mwe nakulira kuba nagendeyo nga ndika na kato. Yeah, he meant a lot to me. Tebisobola kukyuka kuba era amazima tegayinza kukyuka. Ya era wekyali wekirisinza kwerabira nti yo gye nava yali mwami wange Allah n'amutwala ne nfuna omwami owookubiri ng'amaze okufa. Omwami mujamulaba inshallah kasamulaba kwono muba mumulabyeko neyamuddako ekituufu nnyo okweyagaliza tukwita kweyagaliza kubanga omuntu yenna ng'ofunye gabireko banno mulimu abakyala abali obubi bannamwandu mulimu abaana abalima nesibula yango ngaavule nti aze kuyamba bano bantu ate nga mukyala Kuluthum nsibula talina kifo nnyo kinene kiri awo naye akatono kaafuna asobola okuyamba abantu babekitundu nayamba mu bitundu byonna gyali n'amanya nti eno gundi embeera mbi kaŋŋende oluusi nabaga mukuŋŋanya abantu ŋŋende mbayambeko naddiza eri abantu be omuntu yakuzibwa n'empisa nalaba nti Kuluthum kungulu mwavu naye omutima gwe mugagga kubanga omukyala oyo akoledde bangi ebintu z'okusinza bwendaba kati yatuwa n'essomero abaana baffe bali mu kusoma essaawa eno ate ku bwereere n'atuwa ebitanda mifaliso fe abaana batwala tulo n'atusomesa omuntu akwagalira omwana akwera omwana aba muntu fe bantu betwagala kati mu nsi muno mu Uganda abantu abayamba abantu si kweyagaliza ne bava ne bavumira Museveni talina kyayambye ate Museveni abawa ebintu ku gulawundi beyagaliza kubanga abawe ebintu abawa ssente nesiraba nkoba omuntu ava enajja nti banne kino bwe kirengera kirambula kiwa bantu oba basali naye omukyala Kuluthum atuwa basali awadde abantu bangi okuva ne leero era nga mulabye ekibadde twazenga sham cares tuva ku bantu abatayina bannamwandu abaana abato single mothers abavuuka abato nabo nga tebayina. Sometimes it's all about that. Because Jack Chuka, but it doesn't have to change but drastically. What should I get? What is the change of Zibu Banga Shamita Mchalani? Muzaata Kuluthum Muzaata series.